buli omu ali bulungi kamera nkola. Akulindemu omuntu bw'aba akola mulinde. Wadde ogamba ki wamma? Influence Canada nkadde. Kyekana akantu k'abafu. Nkali k'abafu. Amesa Matimba aganya okuba ekikalu simanyi lwaki. Producer tugende. Aganya okuba ekikalu. Amma kansubire nti muli bulungi. Embeera eri etya. Oli ku Executive Media Real Time with Mimi. Shamim Manja wano nze kennyini muwala w'omutima omuyanja. The only and only n'antagambwako waakuno. Nkimanyi nnyiiza naye tugendere awo. Don't take me too serious. Okitegedde? So wano eno tuyina aba Bubbles Beauty be bamu ku sponsors baffe bakola ku nsusu. Tuyina Ali Car Rentals apangisa motoka e Boston, Massachusetts. Tuyina Nisha Portraits bakola portraits eza buli kika buli kyoyagala. Tubeera nga tugikolera mu size yonna gy'obeera ng'ate oyagala. Tuyina aba Print Creations basangibwawo ku Nkrumah Road kizimbe kya Light Building. Bo bagamba nti kyoyagala okubeera nga bakubrandingira. Data bulesi babeere nga babrandinga mwaba amasomero ebibuuzo tubikola uniforms tuzitunga nammwe aba companies. Tuli awo ku Nkrumah Road kizimbe kya Light Building ku ground floor ne ku Cham Towers. Ate bo aba Mimi's Glamour be banyambaza batunda engoye eziri elegant, engoye ez'abasiraamu, engoye ez'abakyala abaagala okubeera ng'ate balabika bulungi ate nga tozigenda zisangasanga buli wamu. Wabula ngenda kuva ku motoka ya Jalia. Akoze. Jalia ayina empisa emyezi esembayo omukazi oyo. Atuwaate emotoka nga ate batuweerako n'amateeka. Jalia n'apa emotoka n'agijjako switch nga ndi n'abaana. Gwe ky'oli okirabye. Anyiza ka switch. Nezikira mu kkubo wakati wa bo. Buli kato tuli awo. Akanyigira ddala ne ka stopping nga yingirite. Lwaki ngamba nakusasudde? Lwaki ompimira obudde? Naye ate kati gwe weereetedde ebizibu. Lwaki okozesa motoka ya Jalia? Ate nina omulala ayinza okupa emotoka. Tobamanyi abalina emmotoka ez'akabi. Laba ono genda mu ba Ali Car Rentals balina emmotoka eza luxury ez'akabi eza buli mutindo gw'omanyi nga swaga lyereere. Balina Jeep, balina BMW, balina Audi, buli mmotoka gy'omanyi ey'ebbeeyi bazirina ate ku miwendo egya wansi. Sawa zino sonde z'apa Jalia nsobola okufuna emmotoka. Osobolera ddala nga tofunye na bizibu n'abo bantu. Mukwano mponye Jalia. Ali Car Rentals basangibwa ku 309 Slade Street, Dracut, Boston, Massachusetts. Bakubireko ku 978-852-277-98. Ali Car Rentals. Rent, explore, experience. Yes, kyekyenjawulo ekiri ku Mimi's Glamour. Si buli wamu nti ogenda kusangawo olugoye luno. So look at the cloth, olabe details zaaro, ojja kubanga ate olutegeera. Kati luno lwennyambadde eno 2-piece. Yes. N'akakaaya nabo weebuli ate gwe abeera nga abwetaaze bali ku Sapolo Road oba ku nnamba y'essimu 07 2735778 oba osobola banoonyaako ku TikTok Mimi's Glamour Palace, Facebook Mimi's Glamour, Instagram Mimi's Glamour. Yes. Hijab Nation 23rd August Africana wetulinyo. Nkomawo nayo. Oddemu owulira omuliro. Abasiraamu n'abadde akuluno. Amaseeka bakkiriza. Ate bakkiriza eddiini yaabwe. Ne baabo olina obulango bungi. Nina obulango obwogera neegira ate sinnabumalayo kuba ninayo akaani National Quran Competitions. National Quran Competitions ziriwo nga 28 ndowooza tujja kuba tutandise n'ekisiibo ziri awo ku Millennium Grounds. Okuyingira mutwalo mubeere nga nazo muzijjumbira. So Indina Stickman mu Sudaani ate jjajje tomulanze jjajje sound ajja kujjawo mu maaso tukyalinayo jjajje tulinawo Manda Express Cargo tulina Ecop Photography and Videography bonna bagenda bonna bali awo wona bulango weebuli Mimi okola alhamdulillah abantu batuwagidde oli otya nga bonnengera bwe nti ndi Steve Olova Semsemu yanga wiya nze CEO wa Stickman mu Sudan UG tebangoba ebipya Mimi we tebangoba bakugoba neta baba
kubanze ku bye nategeerako wagenda n'okola amampaati n'oggulawo stickman mu Sudan yalingawo yalingawo nenga talina empowerment nga talina equipment ne bagamba tosobola kukola channels 2 n'ozifeedinga nga gwogamba osobola nando lw'ensonga sinza uploadinga nze ndi content provider gono uploadinga neno nenkola ebirala kati mukama wo lwaki wamuwuliriza always the boss is very right rule number 1 yes that is the rule number 1 if tokkiriziganyiza nakyo ngoli mu rule number 2 lifa to rule ki rule number 1 obatemera the boss can never be wrong mu Sudani inza kenyini nagenda otandikira YouTube nga sibimanyi nabimanya kwa channel kuna ino sokukolera yali wolo kuso UG eya Oga ibula ko yakoleranga go wagisokako eyo nze kiso interview erike yasokako nga nkutte microphone nga sirimu epass nga simanyi nyoma sibisobola bino ebintu ono ndalika okola ko epass ngani Horizon Vibes wa Calvin yawo olede nga mwendi kata tukozo kola embozi za malwa nga mu bantu mwendi Sulite webale nnyo nga Sulite akutte kati ono mami najja nanga musona tukolemu naawe ndaba audience ogina mu ghetto mwoli ane ku ground kwoli tutandika ekintu tukizimba paka gye kiri eno gikituuse okubanga kigenda maaso olwakuba kye navudde mu buzibu bw'ensi eno mimi whenever omuntu ogamba nti neguse oba noga ndi self independent kati asoga ntandise ekyange ensaawo n'eryoka ekujjira yama bosi wona akujjira yama jimbi oba munogo badde okolagana naye womuga nti nina ekyange wano kyendi mukukola twesapotingemu nekino ekyonsi gali ngakikola ng'anyiga nga gankugobi twawukane content ogenda mugabiranga eri ogenda kukola ngeri ze kitwe kiŋŋamba nali nkirabyeko Shami mugoto manyi nze mu Sudani mbaddeko nembeera gye ntuukamu nga mimi kanywe ku bboto yange ya Canada okkiriza osumulako waggulu onywere wansi wadde na kukola ekyo mu kusooka singa wanywedde kyali bunaagwamu n'okugwa munnaye bboto eno ebalumye nnyo mu Sudani naye olaba temulina nedda kyakola naawe kyoba okola funayo mugagga e oyo Canada ninayo bakuwa bboto naye Canada omuntu bakuwa bboto bakuwa omuntu e Canada ninayo gundi bini ojja kufanjala bini nze tampa yadde ekikumi awa maama wange ate naye ngamba yakuwa sente zange uli eri mukwano yo bw'ate ayagala twawula bini ne bwe yagenda eri yasigala yawula abasigala ku butaka kati nkunyumiza mu Sudani tubaawo tukola bacano yammwe badde ekolera ddala yuti nti mimi natuuka nenga makantekemu ekyange buli kimu nonye content ngende mu ghetto abaana ba ghetto mbateekeyo tumamire tumansira amaloboozi ag'enjawulo naye mimi waliwo time weetuuka ng'oyagala ogenda okoleko abaana ba ghetto niyo olw'ensonga sigwe avuga sigwe alina logins sigwe alina kamera na buli kimu ng'omukulu ali busy n'okola programu naga nzijja nagamba siriiwo abantu n'obagamba bamanyabo disappointment sezo tumanyi kibeera mu ghetto jjukira bwe nakufunira ne gundi era n'okuba nga taliiwo webale nnyo kagigi kageto ngende nkole ku ghetto okuba baagala obbawo ebintu webale nnyo nenga ndi oba oyita mu kusoomoozebwa n'okunyigirizibwa naye nga audience era nti gwoli happy abantu bangi webale nnyo ate nga zaafuna kitono omuntu atuula mu kamera omumanyi nga nze ate nfuna kitono nnyo naye ate nga nze webale nnyo ate nga yenze omuntu asinga okuba nga mpisibwamu amaaso ate nga mulimu n'ebikolebwa nga si gwe obikoze naye ne bavuma gwe face nga bw'oyogedde naye nga polisi agambye akati yogera bw'oti noga kati awo mafu teri mwana wa Nuupu anjagala abasinga banyiigira ne wali olijjukira ne mushene ewedde era wali bagenda kuyisaamu eya King Saa yasooka saayingira eya King Saa yasooka sio saayingira eya King Saa yali ku Afrikana waneeno eno gye tujuzi eya Afrikana eyo eyali mu gundi promota gundi ani bagaba pasi z'abamuli nga bampitako buyisi yasinike nga bampitako buyisi nga batamanyi naye nga wenawena oli mupeyinga bintu bya channel producer wayina kyayagala ye kyayagala kyolina okusa ku channel mimi abantu abasinga bamanyi mu channel ya mu Sudani eyo okujjako ffe yahamwe ab'omunda ali skin okumpanga content gwe yampanga yena amanyi channel yo yali amanyi amuwanganze ali yali amanyi ndugu we yuti geto yuti ebigambo bingi biri mutambula ebunti mu Sudani namuwanga miliyoni emu namuwanga kiki fine kubanga walino zimpanga nali nzikola ki nzikoleredde
Ne milioni emwe batemala. Ntono. Ochegeera. Kyokka n'emwe eyo. Omuntu nga yeewaddeyo kuba face y'ekintu. Kyokka ne milioni emwe eyo. Buli masasa agajja gakuba face. Tebamanya nti emabega eno. Waliyo producer ali awo ow'amaanyi, waliwo ba editor n'obagamba banne omuntu agambye kintu tukimugiremu. Editor naganze saakirabye. Nga bw'oyogedde. Olina kunyigira. Nanyigira musula. So otuka mu mbeera mimi n'ogamba nenda bannange. Ova okukola n'omuntu awo tosalawo. Tusalawo. Nga tukole wano osijja mukasi mwagala. Ngolo producer itamwagala. Itamwagala. Ate yaguze kukola. Nobanga ogamba nsalewo ki. Kati kunyuza akaboza akamu akagwawo. Twali ku Fangoni awo. Wali eni skin. Yali Independence ya Fangoni Forest. Kati alien yali bize ng'akwoyemu. Wagulu gy'abeera eyo n'agamba eno saagalayo bantu. Kati cowboy wange ono yali asaye ensawo waggulu eyo. Agenda okugyayo ensawo. Abavubuka bakola ki? Bamuga toyingira. Vaawo tebamumanyi face ye nnyo abasinga abali bapya. Nga nze ngamba omuvubuka oyo muleke ndi naye. Naye ensawo twagese mu ndoomo. Tukagye ensawo akole ki? Agende. Twali tuze interview. Bamusindikamu n'akola entondo. N'azimba omutwe. Nagamba Sudan Seda wa alien. Seda mujja ko interview. So yo mumaze mugobye. Ne mugamba obusungu oli kusindise si alien. Tulina kunyigirani alien. Ate alien tumujja ku content. Atuwa content. Atuwa akantu. Nagaana. Kati waita wiki emu alien nankubira essimu. Ngayagala interview. Nali maze ebbanga kyengana oli musimuka mulamba nga simujjako myezi 6. Nanga tukole interview emu. Nanga nankwesera Sudan oli wa. Nanga ndi ku muzigo. Najangu tukole interview. Amukone mukubira essimu ngamanya bivaako dda. Ngoma yitino omuntu fefa rasta onyiga. No kita. Wamukubira essimu. Tolemezamu. Nze nagamba esige nakudde wa musajjawo. Nze nkubuulidde. Sige nakudde wa musajjawo. Nensirika. Ali nenkimugamba. Ali ni emyaka 2 mbaga ngamba mu Sudan. Oli in good terms ne chaliwo oyo. Nimuka tuli fine. Naye namukimuzo ogwokubiri. Ngane chaliwo waali naga mu Sudan. Chaliwo uno waali. Sudan chaliwo nakola bulungi. Muri fine. Era nzibikiriza ekintu ekyo. Nganze mu Sudan. Nantege njalaga ki? Kwa ali yamaze okukola YouTube channel ye. Ngemwadde ku ki? Ku sente ngategedde kino kirimu ki? Sente. Alien bwe namugamba nti omusajja aganye okola interview. Alien nanga Sudan nagamba wali kitatufu ku musajja oyo. Nanga Sudan nkubuulidde kisembayo. Waliwo omusajja oyo kyagenda okukola ekyo kisiru. Ejjo kusembayo nakyo ejjo okwewuunya. Nemugamba nga kibanda. Nanga bagwerinda kujja kukiraba. Nanga tukola interview. Kati mukola interview tujikola ku Luga Media. Jukira oli yagana okola ki? Okujja okola kwa Alien Skin interview. Luga Media yani. Ono Konde abeera omuvubuka social media za Alien Skin. Amita Konde Fibs Luga Media. Mujikola ojiwoli. Ali nangamba eyo channel ebipya sida mujiwa ki? Content. Oyo kabwe bakoze bwati. Tusse kuki? Ku Luga Media. Olo channel yange ya Siki mu Sudan. Sinaba kwa ki? Olo kale esitwampola mpola. Oba jukira twali mu mbozi mu katiku kira IMAX. Olo nganjitandise. Wali okwata bibyo. Wewe era nakwata ebyange nemisa ku stick man Sudan UG. Era emboze yo nekola bulungi nnyo eyembozi mu kati. Ono wagira nagamba content amukutte tamuwadde enzi. Amadde kuyiye. Nanomamu. Nenga no problem no nanoma nze nkoze ekingenze. Malo kola interview ya Luga Media. Egenda ku Luga Media. Sijimuwadde eni iye. Andi jukira yagambe tamukola. Tamwagala. Ate yagala nkwate nkole ki? Mumuwe. Nendeka ku Luga Media. Najiraba netambula. Nange ne wange nendeka akatundu. Kondeke yampa nako ne katambula. Nabulaba. Mukubula bwati anteekako. Kwalo. Mu Sudan. Kati togena sobola kutambuza channel zino 2 omulundi gumu ABCD. Nasoka nsirika ngamugamba tentia. Olo rakasi ya Palaso na Alien egudde wolo bankubide simu gama kanso kakave ku simu kangana kufango ne bigudde onzije nkwate ebyaliwo. Nkola ki bimusindike era na sasa ku channel yange nabisa kuyiye mbimuwa information yasoka danjimuwa ne yaliwo buli kimu. Awo nawona jukira mbadde nga mpisa mu mbeera ki etali nnungi naye nga nze nsirise ng'omuntu ngamanyi nti kyali wange aneebuulirira ng'omuntu. Ola mu Sudan adde ankubira essimu ku makya n'ambuza program tugenda kukola ki? Akyankubira ssimu kisegeza lwe kikyamu teyeebuulirira nga manyi nga yaneebuulirira.
mimi twatula kujja okukola interview nomujja kuyubisaawo ngoze saa 3 cowboy nemukuba essimu nagamba nzija nemva saa 12 kaze mbakubira ssimu ninga mbadde awo atadde buteesaawo n'omuntu gwogenda kukola ko interview nga naye omutuuzizza omutuuzizaawo ate teri kirumange otegeera kutuuza muntu so nemba nga ndi fala mwena nenzija nga ngattaga nensirika nengamba naye manyi musoda nesirika tukola emboozi ezo mbimuwa eyali ne skin abiteeka ku kiku bipya bitambula bikola emboozi bikolera nno ddala bikolera ddala ali no kuva mukomera wonna nga yenza nga nkwata jukira yagaana okola ki okujja bikwata kati nga yali gwokwata yanyiiga bukwasi n'omuweereza nemuweereza nga nze nkwata nemuweereza nimuntu nengamba naye kati atayagala ali ne skin ate nkola ne skin ate gwa ki gwe nteeka ku kyano nengamba nedda neka nkola ebyange oba nkubira essimu nvuddeyo omuweereza ya palasu biwedde ebyo nkeera nkubira essimu Sudani tosobola kukola ku kyano 2 mulundi gumu namugamba lwaki content omugabe eno ate n'omusana eno abantu abagize babuzaabuze namugamba eri kyano yegwe boss nange eno yenze boss omuntu omu ye content creator nze face nkuwadde eri neno nkuwa eri kyano ekuze ekubi tisa kuddamu kukona leka nkuzewa nene ya stigma mu Sudani ebuzibu kyamuyisa bubi nangamba sola awo obuzibu butandikira agamba rupi kyali wange akola ku yubisha amugamba rupi yogera mu Sudani tagamba nze akubira rupi okulaga nti no obunanfusi bw'abantu akubira rupi nanga msoda mwana mutaka bintu byammwe saliyo nga mutandika ebintu byammwe namugamba wayo gomanyira era agambidde nsezeza kyaliwo rupi abingamba rupi muga rupi twatisa sente n'omusajja ozalina buli mwezi yazimpa ko mulundi gumu teddamu zimpa okodamu kuba sente ampa bitundu biwagu zayagadde ate nga yo YouTube tesasula mu bitundu yangamba ko omuntu n'omwezi gwatuuka nga YouTube tetwadde sente nangamba YouTube tetwadde sente guno omwezi tukoze nga mwali mutekayo waka which of course bandaga nga YouTube nera tukoze nga sente zibaayo nota temushutize kanakamu wako lyaliyo apa wa sente ekyo nensirika nga falera ngamanya kangambe nengoze ngeze nga fala sifunye sente za mwezi ninga kansirike tulabe rupi mimugamba H&M ngamba ate bizo basirunje ekyo ne login sotoze ne basimanyi dashboard itwa sente mekana yezanga zayino okumpa yazifula takyazimba nga zina kuba wayagadde wakuwaayo nanga mu Sudani mutwe wansi mukole ki mwogere nze muga sijja kugera naye paka wanayogera nange kwa agato atumye gwe nina mukwano we Kapafu Dr. Kapafu yanga mu Sudani osobola okukola ekintu kino otandika ekintu kino yegwe face gwe buli kimu tandika omusajja oyo ndaba kuyisa mbuyisa maaso value tajirabawo mulonga value yange mulona nange ndaba mulo mimi value yange omusajja otebaddeewo mbadde nga mbanga waliwo omuntu gwokola naye alabira ddala toyina kyoli akuyamba buyambi olunaku lwovaawo lwategeera nti ono Musudani abadde mmwetaaga so kati awo akubira Kapaafu amagamba mu Sudani mummuze emyezi 2 abiwulirako nti bakuwumuza bakuwa suspe Uganda yo emirembe mimi nali okuva nategeera nti omusajja ono tanamuvalu nafukamira wansi nensaba mungu nomuga Katonda nyamba ondaga amazima kinina okuzaako okukola era nebaza omukyalo we bamuta Miss Roberts first family yampa essimu eno iPhone era nayo yakontribika kinene nnyo okuvaako obuzibu bw'okuba nga tukyankalana essimu eno kuba walaba ng'etandise okukola kamera yo otambula nayo entambula nayo alaba byenkola kiriya bamuta Miss Roberts first family ali e Belgium ye yakugulya essimu yagireeta bula essimu box kufango nampanga kirabo nti we balekolera alien skin ebintu ebirungi mu Sudani tukwagala ne bakuwa iPhone iPhone yekwata waka ali ku stigma mu Sudani UG so value yange mimi tebaddeewo ku bipya 256 ovanga omuntu gwokola naye
you don't agree on anything ye asalawo always. So mumbere eno nga ekibosire ne bazali nsikini oyo abavubuka fena abaneguse guno omulembe tuneguse ku mulembe gwa nsikini bwogana okubeera self independent ba self minded bacha kuvuga nnyo. Nze kubanga bino bimaze abantu bangi bamanyize nze Musudani cyane badde yange naye nga badde yange ku diiru kiddala ebadde ya mugagga wali omugagga so kati neyo no gitandiko gitekako waka kati yekola era gwe andaba ano ku mimi ku executive caption aba executive media Musudani malo gino nyako naze mbadde mbusibe first of all ngana ba YouTube bannange ne bampita banzije ko interview kuya fango ngasikirizibwa arenga wano tuwe wagira webale nnyo nti mimi yajaga Musudani na ude kiri kufango ni yugo abeerayo jango ombulire gwe yageze mu kivu kya King Saha jango ombule kiri kitiya gwe yabadde ku gundi ng'omukulu tanzikiriza ngambadde nga fala mbadde nga kataala badde bakufuga na walino my value buli muvubuka ali Musudani UG nenze na subscribe wa subscribe nga daye luli nagambirawo luli wangambirawo neche yalinga link bana bajeyo liko duka bulala bajeyo follow yange why follow bajijeyo ku eri bajijeyo follow muje tujonkerere eno segera genda ku muntu atanjagala ogenda wezo olukumirwa aba subscribers nanti kyekyo guno omwezi gwa January unagitandika yalingawo nitandika mu January nti nsimbudde ntandise nga ziri waggulu nani joko mukunyigiriza omuntu oba muwadde kubo joko mukunyigiriza omuntu boti tebata natandika kusasula tebana kasa watch time egwayo nga bajetaaga ngandikiri kankolagire waneno mu studio kanange na studio yange sikuduka buddusi abantu bakiza bukiza nno kisoboka kankolagire waneno analysis zange simbi content wange simubi kinitago kimanyi biko yagenze walina akakebera kinitago kimanyi i dashboard eno kubanga eri kiriya mbulako bano bokka waneno olukumi lugenda kuwera mbulako wano bokka wano obuza abantu bameka yes eno watch hours kati ndi mu lukumi something lukumi delivery yachi ndi ku National Theatre yachi muwagala kunziba ki ndi wano ndi mu interview bakwadde ekirabo Glosha ayagala ku just kunziba naye era mimi mwene embeera ba YouTube bannange ubanga olina kyaliwo gwe naye ku YouTube dashboard bango ogimanyi dashboard womanya dashboard togenda kufuna buzibu dashboard yeri weno studio bakira sente mmeka channel ekoze sente mmeka channel biri bitya nga ogula ku YouTube waneno byolengera eno atebera munda muri mu studio sibi ebyo enamba nozire kwanga oli mu 10 okwera munda mu studio ngoli mu 10 emeka bibiri so byo byanjawulo so manyanga dashboard yetuvideko obuzibu yabawudde sente nasetegedde sente mmeka channel zekola naye batekoze ekola sente no ulire ngade unakubaga ate wali sente musajja gonzi byenyo bambi mulo tudde mazima onzibye nnyo onzibye nnyo naye mukama Katonda ajja kusasula kati obulamu buli butyanga otandika butandisi kuzimba channel yo abantu bampadde welcome era nebaza abo abambeereddewo mu mbeera b'Ebulaaya abo banteekako mu Sudan kati katukuseeko ekyeteni ekyoberamu ekyasatu kati kola booti wakati jukira akali mukadde kakwa kaweddewo nazimulekedde ziriyo tezimbika ate erinza gizimba amanyi ge nasamu ne ati okola eri era ge manyi okusamu okukola ekyange juga kiri naye nga nkola n'endugu wange kyali wange nga bw'oyogedde ngenda juga okubirako wetuli bulijjo mbadde ngaawo nti channel otukubirako ne ntukuwayo akanti channel neyimuka webale nnyo nti channel yakubaddanga ndi relax ati relax kati bino bya mu Sudan bya dogo wange mutabani wange so yagamba kyali wange mu Sudan muleka kuza channel ya mutabani we wanaba yagalidde yange nange naye abantu ba Haiti yo bafunyemu nnyo obuzibu abantu abagwa mu Haiti yo nga muri mu Haiti yemwe shami mu Haiti yeyo
Haiti yammwe si nnyangu. Muba n'emitwe eminene, muba n'olugezigezi. Temugambwako. Bannange. Bannange. Naye abampi kiki? Haiti yammwe eno ya tabu. Kiki bannange? Sikulimba. Nze nkyali mu mpinze kandi ozaalimu ku magezi. Maama nnyabo nga tonayisa muntu gaali. Ye gaali yo. Tolaba. Bw'oba nange ogisuubira. Tolaba. Kasita okola ebyekisiru. Nani kyeggamba kyekyo. Abantu ba Haiti yammwe. Naye nze simalaga kuyisaamu gaali nga tomumanyidde. But you come to me n'akamanyiiroko, I'll give you what you deserve. Yeah, man. So, omuvubuka wenna mu bboto yange ye Canada ey'abalefigi kasuku yagambye y'abalefigi atalimba. Kasuku nnugu. Sinugu y'abalefigi. Nnugu. Negwe Kati nga gwe baagikuwaawa. Sigirina era sigyetaaga. Kati gireke. Kwa sinywa nnyo caayi. Ate sinywa nkaliyante. Nze nnywe kaliyente gali gaagaana ameeru. Sinywa nkaliyante nywamu obusero oba obuugi. Nze sinywa buugi sina gazimba lubuto. Kyeka kasuku ekimuzimiza olubuugi. Mbuugi. Wuuyo agenda kukola gundi ya buugi. Kampuni y'obuugi. Show ya buugi. Ku Friday. Ku Good Friday. Show y'obuugi. Porridge night. Ate sente ng'emutuusiza wala nnyo naye. Ng'okuyingira 2 ng'onywa buugi. Nga buli muugi. Bakolako n'emmembe. Nedda tugenda teekawo ebika kati antadde ku komiti egenda ottegeka. Meshamimu. Kati antadde ku komiti egenda ottegeka ate kati nze olabe wali ssente bye saagala kumanya. Kati nze mpandiika buli kika kya buugi. Nze ogwange gwa kuwandiika buugi. Ne buno mbuleeto bwa taso yina obuugi bwegaba obo ate bugezza oba yero. Byonna tugenda bireeta. Taso y'obuugi bwa yero. Kuyingira 2 n'ekirungi nnyo mu Sudan okubanga okoze chano yo. Mimi by the Stickman mu Sudan UG. Etambula bulungi. Never too late. Never too late. Olabanga omuntu akunyigiriza yimuka ogenda okole. Ate yimuka ogenda okole omuveeko. Ate Shamimu abantu banene olaba Shamimu nti kati gwe Shamimu gwe nkumanyi twemanyi tuvudde wala. Naye abantu gwosanze obusanzi mukole nga tomina mukakwate. Bannanga abantu abo babi. Naye alaba abantu ba respecting abantu nga face. Muntu yenna nga ye face w'ekintu mumuwe ekitiibwa kye. Ayita mu bingi bantu baba bavuma nga n'olumu ebintu ebimu siggwa abinako obuyinza. But n'ogumira amasasa ago gonna. By the end of the day omuntu watakuwa kitiibwa kyo oba ky'ogwanidde. Kati mu Sudan olina omwana. Mu Sudan weetaaga okwambala. Opangisa okola buli kimu olina kiriya wakugamba jja ntudde wano tukole interview ne wano ate omwezi ne guggwako n'atakuwa ssente zo kiba kibi nnyo era muvubuka munnange gwandaba essaazi n'eno oba osobola otandika ekyo kitandike kati totya kijja kukwatayo gami nzali nsikini musanyufu nnyo kubanga nina ekyange yangamba tandika ekikyo mu Sudan nga ŋŋaana ng'otya obaamu n'okutya noga kitandike kinaakola kinaagira kitya bati kimala ne kikola era nebaza abantu mwenna bali mabega wange Shamimu munkwebaza wangamba nti tandika weetuli ne Kasuku ngambye mu Sudan wendi tujja kukola nga ekintu kitambule mu maaso era nze wonneetaagira wonna wendi paka kyano wetunaagiraba nti kati mu Sudan tumugyeko engalo n'omulala abaana be bajja wano eno abalina channels tubayamba because channel si nnyangu ya kuzimba okuweza emitwalo 10 boye 10 nze Shamimu nabeerangawo nenje ngamba yego ina story gye wakuba okubipya South Africa ojuga kye nagamba ochali wange personal chali wange nekugamba mu Sudan okubye sitole ne kati cowboy ku channel kwali agisigala nga kyagiryako kuchekera idea zali zange mimi namaga tugatte wano ono emboozi agirina naye olaba mukola mwenna ekikulu kya byonna muntu omu buteefuula w'amaanyi omuntu omu bwe yeefuula nti w'amaanyi nti wa kitalo noono munno atayagala kwefuula w'amaanyi g'onyigiriza atuuka n'akivaamu n'agayeba jjukira abaayo abamulaba naye kati mu Sudan kati abadde bakulaba Kimenge mu Sudan lwaki tokola ekikyo lwaki tokola ekyo kati ogendagendanga mu ghetto n'essimu yo otuuza abaana bali omugaye tuula ogiteekeko nga Kasuku waakola okole omala otuule wali nina tiimu yange girembula naye ababeera mu kamera yange sima gikwata abeera mu Sudan tukole wano tugere wali bw'omala awo nga muteekayo nebaza abantu bamulaba amina nange nebaza abantu bamulaba ali mu 6K mmeka 6K 2K 3K ate nga kyane kyagabutani so nebaza abantu abala Stickman mu Sudan mumpawalinge njabawo ebirungi mullo mumpawalinge njabawo ebirungi yasimbinya njagadde nzije wano executive media executive media ewa Mimi yes to clarify abantu nti eri yavuddeyo yavuddeyo ali ku Stickman mu Sudan UG
Sera kujonkera muntu no Ntojonkera. mpita Omuleka tolemeza amufe tuli ogoli muyayi. ndimubana nawe Mulemeza. ancho vala nino alien kasaya manya munno ono agenda kugenda kudamu kunja ku interview namanya ono simu yayi yeri kabwe mbisi Baba yayi tebalemeza. bayayi omene wakube ngumi yawo dakika 3 avao naga mwa sole pole ne mudda mukirala nnyo Ate natandika kugadinga nga wasanga uitanga kale kankuyise waawo. Abantu bani twende bikambi bintu byekiye ntibali yayi nze gambe YouTube eno nagano ogigeno ngandi wakabi nali wakabi olwedde navude mbozi kati ndoza stories onozikola mimi sina mbozi jesikola okay kabe fiki gaza nga mu Sudan njala kuzija kwa interview ogikola fiki gaza mujja kwa interview ate nopu naba nopu nabona bachali bange dogo sitino nga mu Sudan tukola interview dogo site kabe goto speaker ochegeera buna bantu bange nenti obera mu kakundi ko omuntu walinga inako wakuteeka wali mabali wa akutaddeka amateeka amateeka tulina kujja kwa nopu interview tulina kukola boti tulina kugamba mpalaniraako oyo gwe mbaddengamu bakuchunya banchunya kugamba mu Sudan kiki banne nga akyuse mimi nga sijja wanene otambulira ngamba buzeeko ngotubuzeeko badde wabula ku theater sijjawo tukunoonya tolabika rehearsals ezimu zio ate siri watendi ABCD kugamba nga omuntu akutadde mu kakomera ke bwati akunyigiriza bane muve mu komera bera self independent bera self minded bwosalawo nga kyosalawo nga igwa salawo kitambulanga ochegeera nokolanga oli ku bunkenga ate simu tevuze leero ate nkoze interview ne Shamim bagenda kwogera ki bagenda kukola ki boy nakuwonye so byebyo muwagira mu Sudan eno interview badde yakubaga abagamba nti yava ku bipya 256 n'agenda ku Stickman mu Sudan Yugi munonyeko oteke mu Stickman mu Sudan Yugi yetaaga buwagizi bwammwe yetaaga maanyi gammwe affe abeere ng'afuna school fees asome na buli kimu ne mu Sudan yeebereremu so bubu by Uganda build Uganda man. agali awamu ge galume ennyama bu YouTuber nsaba tubeererewo mu Sudan kasoke ntumine ku Bulaya ntumina ku King Dero oyo ali wali USA TikTok yazeko Uncle T ali London yazeko mu USA Brand Malik ne ali London nembuza ku omukulu bamuyita wali omuyimbi wanga surprise ali Germany abona bona bantu bange bebula Roy Mubiru Foundation oyo ali wali USA Roy Mubiru omanyi omwami twagenda yoko n'enkyalira kufundi bambi kwa usiye bakwagala nnyo namugamba ko omwami oyo oyo chali wange nnyo ne King Kudra naye nkubuuzaako namwe abanjagala bageto yuti ba champion mwenna Stickman Sudan UG ichano kwendi Herbert Sebabi USA nkubuuzaako oyo naye chali wange namwenna era dem shooting omuntu bugweyo kakati oli Crossroads bagenda ku YouTube bagita real time real frame studios real frame studios yes kuliko waka aliko mupya kugenda kubangako bina Uganda ya bina Uganda byokka tugenda nokola ya akantu igwe nange ne Sane ne Tata Chimbowa ne kana ke bayita Kevo bakawandiseko njagala kawayo skit singa nnya ngamba wandisa akantu ako ndi mu buwani njagala tukolenga 10 awo no badde tulewamu tubuye omundu gumu obwo kubanga 12 bugwe tubuwa abantu mwana ayagala tukoleko naye omwana oyo Kevo isegeza amanyo zanya bulungi wetuli kale so banange mu Sudan wetuli tuweereza link sharinga n'abana Uganda nsaba tumubeererewo agalu yawamu ge galume ennyama no bad energy so mbasaba we mutyo tuwagire mu Sudan naffe mwongere okubeera nga ate mutuwagira era birthday ya Simon Munene wabukedde happy birthday Simon Munene amina mukama akuwangaza akongera emyaka emirala story ya gundi weri eya Sarah era ndowooza wenafuma nawe ojja gikola bamuwambire South Africa essaawa zino baŋŋambye bamukuba n'amasasi omukono gye bamuwambira Mary Bata yamugjeyo n'amusembezaako ku kibuga awo ekye South Africa kati sente ezinoonyezebwa zakubanga akomebwawo Uganda tali mukomera naye embeera gy'alimu si nnungi yadde so bannange ebintu bwe bityo bwe biri mu Sudan Mary Bata gonoonyaako Mary Bata ngenda munoonyaako sooka omunoonya omumaliza ngenda munoonyaako nange kale aye
Are you seeking exceptional education for your child? Look no further. Valua Education Center Kitiko Kigo warmly welcomes students from kindergarten to top class. Our dedicated teachers, nurturing environment and academic excellence ensures your child strives. Join our learning community, engaging lessons. The path of success begins by taking the right step, and that's why Valua Education Center offers from when your children begin their journey. We provide the best, not only focusing on academic excellence but also other practical life activities. Enroll now for excellence. Executive Media. Focus, innovate, succeed.